Dr. Kalimbala, omugalo gwakendeeza abantu okujja mu ddwaliro. Naye tuyimiridde tutya okuba nti ate bangi bayinza okuba nti ate baafuna obulwadde bwa pressure olw'embeera gye bayitamu? Stress ebisinga za pressure. Naye esajjula pressure. Ekola ki? Esajjula. Kati bw'obaana ne pressure. Nebakuba n'ofuna eki stress. Pressure erinnya. Eyinza okutumbiira n'ekkuba. Woona omutima ne gwesiba n'ofuna. Era abantu bangi baba babikidde ne bafa. Era Bukedde paper yakuba obama mwaka oguwedde oba nga gutandika. Waliwo looyo ali mututumufu. Owulidde? Musajja ono yalina ebizibu. Yasooka n'awasa mukyala we n'amufaako. N'awasa omukyala owookubiri. Baali amaze naye emyaka etaano. Omukyala n'afuna sukaali n'amutabukako ne bamuleeta ewaffe n'atulemerera n'atufaako. Kati batabani be abakulu ne baddayo eka babikire taata, bamusanga mu ddiiro. Taata maama afudde. Yagira buzibu bw'ati. Naye n'afu. Ne baana emirambo ebiri mu nnyumba. Era basima entaana emu ne bagyawulamu ne bazikawo taata maama. Okisekedde? Pressure zitta abantu. Baba n'amasanyu ne bafiirayo. Owulidde? Bwetubirabye? Olatwali awo emengo 12:00 kitundu emmotoka zaabugwe ne ziyingirawo. Omugole omusajja n'avaamu akuba esuuti ya bulaaka ne bottayi emyufu ne bestman. Kitwese maama. Abadde atuli ku mmeeza y'abazadde n'agwa mu macupa. Ne tukwata maama ne tuteeka eggaali tumuyingiza era. Omanyi oba okebera omuntu omufu? Okebera ntu nnunsi. Ne tutandika okuwulira wano. Okawulira? Wayinga sikawulidde. N'oggyayo ekyuma n'owuliriza omutima. Sayitinya wano. Nga terika kuba. N'okusasasa. Ekisembayo ggyayo tikatooki n'omulisa emmunye. Tiringa zeegaludde. Dieted and fixed. Tubagamba ono alwanya olutalo lwe amaze emirimu kye. Tuyite aba A+. Embaga yona n'esanyala. Pressure. Oyo atwali ku kwanjula. Twerekedde munnaffe. Bagamba nti abalamu baleetera omugole ekimuli. Olwo omukyala ali mukulukulu ng'awaana omugole. Nti akoleza akamuli kano akakyenvu. Gwe musana gwe. Enduulu n'envuka. Nti ali akwadde kano akamyufu. Omuli musaayi. Tunakula omukyala ali ayogera ng'asirika ng'agooma ng'agwa. Bamusitula muyingiza mu ddiiro. Ng'omwogezi avaayo bali mutuya mutwali musawo. Omanyi omusawo mulimu gwa kitiibwa gwe bayita noble profession. Tegumanyi buko. N'ekisenge kya nyazaala oyingira n'olaba kye kibadde. Ffe nga tuva ne munnaye nga tugenda mu ddiiro. Okawulira? Nga sikawulira. Kwata ku muno. Nga terika kuba n'okusatasa. Jjayo katooki. Nga tumulisa katooki nga geegaludde. Nga tugamba nti ono alwanyo amazwe emirimu gye alwanyo olutalo. Omukolo gwa ne gusannyalala. Ntubagamba nti bannaffe. Tomanyi kye tugenda okukola. Ffe tugenze. Ebirabo byammwe biri ku loole. Ffe tugenze. Omanyi omuganda gamba nti amasanyu amangi gazaala ki? Ennaku. Olaba ezo? Amasanyu amangi gasobola okuli. Galinyisa pressure. Kasoo kya mukenya. Olekedde mukwano. Kale abantu balina okwegendereza. Kyoba nga olya mugamba nti gw'ojja kundaba. Ekyo ekya sasiro ganga. Nja kundaba. Oli pressure n'etuubira n'emukuba nga nti ya mulozi. Ntegeera ntya nti nina pressure eno ey'obulabe? Pressure n'eyinza okuba ey'obulabe kase esukka w'eri. Kuba ayinza okutumbiira ng'ofunye stress yonna. Owulidde? Naye obubonero bwa pressure si bungi ne buli omu ateekwa okumanya olwaleero. Pressure ebeera waggulu ereeta kye bayita entunnunsi. Owulidde? Waliwo n'omukyala Lema Namakula yasalawo n'afumbirwa omusawo okwewonya ebizibu. Yayimba oluyimba waluwulira. W'otoli maama omutima gutujja. Ogema omutima guba gutujja buli kaseera wa pressure. Ekyokubiri ofuna omutwe ogw'olutentezi. Bagamba malaria ate mu buseera. Olwo bagenda okupima bayita ba pressure waggulu. Ekyokusatu pressure bw'erinnya ennyo oluusi amaaso galaba ekifu oba olufu. Omanyi nti olina eye clinic nnene.
naba ayi batuyamba nnyo bwatu nagenda tunasasula kulaba ali maaso basooka kupima puleesa ne sukaali era bangi bakomaawo kubanga jjo twalina kiliniki waliwo omusajja bamukomera yagandayo nga alina ekifu ku maaso naye bagenamupima puleesa ziri waggulu nebamutusindika olidde n'abamu ku puleesa bafuna kamunguluzi oba kanzunzu ng'erinyenya ate abandi bavamu omusaayi mu nnyiro ne beerumika kale obubonero bwa puleesa okutta abantu bapima era buli wogenda mu ddwaliro wano webateeka kiki ekiri wano webateekera ekintu era bamanya batya anti wano wayitawo emisuwa Rachel atalina egirala gye bawuliriza entu nnunsi ng'osibyeko ekitambaala wano kye bakusiba olidde kye bapima olidde kati emisuwa egyo gye gikwatagana gye giba giba gikuba bwe giti gye basiba ne bawuliriza olidde kubanga wano wali omutima omutima guliko lefuti wano naye wano atale wayitawo omusuwa na wano oyinza okupima neku right era oguwulira olidde kaliwo puleesa nyingi mu Uganda nene kyatubuuza lwaki ono afuna puleesa ate ono atafuna biki ebireeta abantu okufuna puleesa ebintu puleesa esinga mu Uganda egoberera musaayi egoberera famire obuzaalirano kasa taata wo abagirina maama wo sengaawo kojjaawo maama wo muto taata wo muto kizibwewo jajjaawo mukulu wo naye bw'okula ojja kwekanga ekutte nga tolina musango gwonna gw'ozizza ate tolina kyakikolera egoberera layini ate tolina kyakikolera okujjawo okusaba mukama katonda n'akikwebyalamya bwe tunulira abavubuka n'abaana abato ensangi zino doctors n'omwana okutasobola andi awaliwo ensonga ezimu zengenda okubuulira naye kitusomale tugende butereevu eti naye ndala waliwo ebireeta puleesa ng'omugejjo omugejjo guzaala puleesa sukaali n'ebirala byesaagala kwogera wa omugejjo fe abasajja twagala mukyala asuka kiro 7 oba musajja asuka 85 mpozi ng'oli muwanvu olinga bano abadinka oba bahima bakoma eri ku seeri tetwagala muntu bwatu otegedde mukwano mulina okusala ku mmere mukola dduyiro mulime kuba nayinza kulungia kufuna endwadde ate omugejjo gulalusa puleesa ne sukaali naye babizibu byakujjanjaba otegedde kale omugejjo tugwewale ate omugejjo ogusinga ugoberera famire tekitegeeza nti gwolya nnyo okusinga banna abatono naye kitegeeza nti ebyenda byo biyingiza nnyo okusinga bali kawo n'okusala ku kyolingiza mu lubuto owulidde naye kyekireeta puleesa emirimu gino egyaluyongoyongo abasawo bagamba nti kyandiba ekirungi omuntu omulamu mukulu n'amala waakiri ennaku 5 nga buli lunaku akola omulimu oba dduyiro oguleeta akatuuyo okumala eddakiika 3 kati nga bano abakyala batunda amatooke mu katale abakinjaaji ababoodabooda abatakisi abamaduuka n'osanga kakawunta natudde kompyuta omusomesa kati bw'okola emirimu egyo olituyanadde muli okugattako dduyiro mube nga ssaabasajja kabaka enda mutte byebuli lunaku wano twatambulanga mayiro 2 n'oli amala president Museveni ng'akola dduyiro mu state house press ups musale ku basavusavu naye musale gutambule bulungi naye ffe tetuwagira nnyo sawuna abasawo twagala omuntu ng'otambula mukozesa omubiri ddayo ekoolime oba sikyo weppere n'abaana bo buuka omuguwa dduka dduka oyinza oba ovuga obugaali omanye nze ekyanneewunyisa lockdown yasooka olwa omuwala omuto yava kyengera atusangawo emmingu nomugamba nti ova mubakyengera ng'avuga akagaali ne nomugamba okakasa ovuzaaga nti nkavuze era ngenda namukikuubu nemugamba nti okoze bulungi naye nemugamba kampe nkavugemu nkatuuka ennateete naye kannemerera mulungi nnyo abajapani kye baba tusinga batambula bw'oba ova okola mu kikuubo
ngosula na gundi na teto banansana inako ezimutambula odiyu obadde mulabi mulungi gye tutandikidde emboozi ya Dr. Kalibala naaludde ogifunako kkono okyaza omukugu n'oyagala okubanga toyagala kugimaliriza naye ate tulina kyakkola kubanga obudde bwe bwe tulinawoko munnaye kankwagaliza ekiro ekirungi essula bulungi weraba